kati bibiri mu NP kakati ekibiina kyo ekya Democratic Party police etanso okunoonyereza kavuya kali ku kibiina kya DP George wono ku Balintuma Road police etanso okuba nti enoonyereza erabe naye okusinziira no ku mukulembeze w'ekibiina ekya DP Norbert Mao yavudde n'alumiriza ttiimu ya Sebamala n'agamba Sebamala Richard oyo Molo amuyise Molo agambye nti ali funded by the NRM. Ani gwagamba wa DP kati ayogedde ye minister aservinga mu government ye NRM agambye nze ndi origino kati oli yali funded ate ono yakulya ebyobufuzi oluse oyinza okulema okutegeera. Norbert Mao minister mu government ye NRM president wa DP alumiriza munne gwavuganya naye ku ntebe wa DP Sebamala Richard n'agamba nti government imuteeka mu sente NRM omanyi Norbert Mao ajja kugamba nti yeta servinga mu NRM aservinga mu government bibiri byanjawulo NRM batuula tagendayo government bwetuula agenda kati avudde n'agamba nti ekigenda maaso mu kibiina kyaffe nakitegeddeko nti Sebamala Richard NRM ye muteeka mu sente ani ayogera Mao kale bigenda maaso nuko kandi bitambula tegedde nti police esanso kulaka etandise okuba nti enoonyereza ezuledala ekituufu obooli awo ekiriwo mu kibiina ekya DP akavuyo akaaliwo naye nga Mao akawangamudde kuno kubadde kukawangamula bw'ategeezezza n'agamba nti Sebamala Richard yakitegedde nti ekibiina kya NRM kyekimuli emabega era nti kyekigenda maaso n'okuba nti kimuteekamu akasente kitegedde. Kale nno bwe bityo bwe biri katugende wano mu Makindye East abesimbyewo Kamala bayitirivu Kamala bali 12 bonna baagala kifo kya Derek Nyeko kitugenda okubuulira minzaani ey'oku ground nga tetutaddemu byaffe wabula abalonzi bokka bagamba ki Makindye East olwaleero wetuli minzaani 226 ne Bob Wine ate temwina onja mwita minzaani 226 to beat me you should how beat me how abagamba president Museveni nti aveeko mwe mutuwaka n'omuleta tujjeko atawangula tulete gwe banawangula Jeno Muhoozi Kainerugaba tannagamba tagenda kubeera president wa Uganda 2026 wabula yagambye 2026 tagenda kubeera ku ballot twetegekera akalulu aka 2026 bangi beesowoddeyo okutunga beeswanta bangi emitima gibakuba kati essaawa